Mulusisira rebi obulamu rasa jiko kampo lugende duwa mokulongo saba na Uganda bunaba ino bufuno obwencha ulo. Uteke kedwe duwa ile kurelie mula gulusu mbudeba na Uganda okuvebule neweya. Okusinzira ku basaba abakugu okuva mu ddwaliro ekkulu ery'emulago nga bakulembeddwa mu Dr. John Ssekabira bagamba nti we zigenze okuwera ssaawa mukaaga ng'abalwadde abali mu lusanvu be babadde balujjumbidde nga basinga ku bano babadde balina obuvune mu magumba olw'obubenji wamu n'abalwadde b'emigongo. Tugenze okuwera ssaawa mukaaga nga tulina abalwadde lusanvu nsanvu babiri so far nga bali registered. Nga kiba kitegeeza olunaku we lunaazibira tujja kuba tuweezeza abalwadde olukumi. Naye nga kliniki esinza okujjumbirwa kliniki y'abamagumba nga bwe mumanyi abantu abamaze okufuna obulemu abafunye akisidenti n'abalwadde emigongo n'abeetaaga bonna bonna bazze bangi kliniki endala ey'amaaso n'eya ENT. Dr. Ssekabira agamba nti n'abalwadde abalongooseddwa mu theatre ez'enjawulo nabo beeyongedde mu lusiisira luno bw'atyo n'alaga okutya okw'amaanyi olw'omuwendo gw'obubenje obweyongedde mu ggwanga ekyongedde obuvune obw'amaanyi ku bannayuganda. Badde niyo endwadde z'okulongoosa mu Uganda ezisinga ndowooza nga bwemumanyi eziva mu buvune bwa akisidenti. Akisidenti wano mu Uganda nnyingi nnyo. Ndowooza tuyinza okuba nga tumenya likodi. Olw'okuba tulina boda borders n'okuba nti nno n'enguudo zaffe oba nfunda na biki abantu bafunya nnyo accident. Kati okulaba nti nno abalwadde b'amagumba bangi abeetaaga okulongoosebwa amagumba. Yaakulira eddwaliro ekkulu ery'emulago Dr. Rosemary Byanyimano w'akubiriza bannayuganda okufaayo ennyo okulaba nga beeyunira amalwaliro ag'enjawulo olwakiri buli myezi mukaaga okulaba ng'obulamu bwabwe engeri gye buyimiriddemu okusobola okulaba nga bakendeeza ku buvune bwe bazze bafuna mu bulamu bwabwe. In terms of surgical services that we are effort to offer. Because we realize sometimes people fly out of the country after selling their piece of land, fundraising, to go and have operations which can be done here. So we are still open. Please come and be served. Dr. Byanyimirano wategeereza ng'eddwaliro ekkulu ery'emulago eritaddewo olusiisira luno okusobozesa okumanyisa bannayuganda ng'eddwaliro lino ekkulu ery'emulago bwe lisobola okujjanjaba endwadde nga zino kuba bangi bakyalina endowooza egamba nti eddwaliro ly'emulago libajjako ensimbi nnyingi mu kujjanjaba endwadde nga zino olwo ne beeyunira ebweru w'eggwanga. Lwetuyise surgical camp open week nga Mulago National Referral Hospital. Era twasindise obubaka nga tuyita abantu era tusiima nnyo nti abantu baze bangi era ne bakeberebwa abasawo baffe abalongoosa abasukka mu 8 abakolera emulago. Era twegatiddwako n'abasawo abalongoosa abalala abakola mu College of Health Sciences abasomesa ebyokulongoosa n'abasawo abalala okuva mu associations endala bali wano bakebera abantu. Olusiisira luno lwa surgical camp lukyagendera ddala mu maaso okutuusa ng'ennaku z'omwezi mukaaga omwezi guno nga bannayuganda basabiddwa okulaba nga balwetabamu okusobola okufuna obujjanjabi obuli ku mutindo nga bwa bwereere. Abamu ku balwadde ababadde balina obuvune obw'enjawulo wamu n'abo abalina endwadde ez'enjawulo batenderezza eddwaliro ekkulu ery'emulago olw'okubateerawo obujjanjabi nga buno kyebagambye nti lyongedde okuleeta okutumbula obulamu bwabwe. Karuna Kibuule, The Old TV, Amasukulumu.